zaako bamikwano mbayamusizaako bane subscribers nebaza ba returnees nebaza buli omu mu kiti kye alaba video zange era awagira page eyasinga fifi ku Facebook ninebaza abampagira ku Instagram ninebaza nammwe mwenna abajja ku YouTube yange nemujja ku YouTube channel yange nemujja nemuwagira senga fifi ate ninebaza owensusu abo abataskipinga bulango nemubulaba obulango obwobunyuma mubulabako mubeeramu ebinyuma kale nno bamikwano olwaleero kale tukomyewo ne program yaffe endala olwaleero tuzinaki olwaleero luno nzeese program eyitibwa nti omukyala waabanga yasika envuli bamuzina batya gw'omwami omukyala yasika envuli ze omuzina oti tujja kusooka twebuuze nti enfuli kyeki enfuli yezo ezisikibwa abakyala nga tuzisikira abaami baffe ndera ensonga ezisikisa kwe kubeera nti tufuna katenzi oba enzigi eziziba oba ezigala emmana zaffe ezo ne zibeera nga zibuguma nga zibugumira abaami baffe kati kulumwami mwobeera osanze omukyala nga yasika envuli omuzina otya nange nno olwaleero tusina omusomo nga twagala tulabe omukyala wabeera nga yeetegeka nga yakyalira ensiko nga yasika envuli ze era nga yateekamu amaanyi n'obudde olina kumuzina otya omwami ali eyo era awuliriza edda twasikanga enfuli nga mpanvu nnyo era nga batugamba olina okusika enfuli nga batuliriza n'engalo oba ne inchezi naye omulembe guno eno tusise enfuli nga tulina okusika enfuli nga za kigero olw'okuba nti omulembe guno tulinawo ekigambo ekiyitibwa okugwa ebbakuli kati ku omukyala agenda okusika enfuli ng'era oba ntoyagala omwami akugwe ebbakuli olina okusika enfuli nga za kigero kikuyamba okubeera ng'osobola okuyonja bulungi emmana yaffe eyo era n'enfuli zaffe ne zibeera nnyonjo ne zibeera nga omwami waffe ono waba agenda okugwa ebbakuli nga takwekanasa waliwo omwami eyali omukyala eyayimba akayimba kebayita akaggali wange nti ggali wange yagenda n'abuuzamu omukyala nti zino enfuli yamubuuza nti zino kateni ezammini zaadira kati nno olunaku olwaleero tugamba omwami oyo ggali wange tyanti kati zino kateni empanvu ennyo ezeera oluguudo zidibye ennaku zino tulina okukola katenzi nga za kigero tuzeewali omwami wandizina otya omukyala eyasika omukyala waabanga yasika enfuli munnange nno gwe omwami tomala ganyingiza buyingiza mukira omukyala oyo osooka n'omubuuza ebigambo bino wammanga ti munnange enfuli zaffe zineeno zaakumenya nnyo zaakuluma nnyo weebali munnange kusika nfuli kulika ensiko omukyala weyasika enfuli osooka n'omuwaana n'omugambagamba yaawo obugambo obw'enjawulo obuleetera omukyala ono okumanya omugaso gw'enfuli era n'okumanya nti gwe yazisikira asiima abaami abamu nno munnange tebamanyi mugaso gwa nfuli era bayitako mpite kapaalo obeera wasika enfuli naye omwami n'atazikubako wadde amaaso wabula n'ayitawo buyisi n'akusonseka omukira n'enfuli n'azitwalirako paka munda
omugaso gw'enfulu munnange gwe omwami agenda okuzina omukyala enfulu ziba nzigi. Kati kankubuuze, oba oyingira ennyumba nga kuliko oluggi otomera lutomere? Nedda mukwano, olina kusooka kukonkona. Kati omukyala eyasika enfuli gw'omwami ogenda mukonkona otya? Omukyala kwabeera nga yasika enfuli omukonkona bw'oti. Osobola okukozesa engalo zo mpola mpola n'okwata enfuli ezo n'oziweeweetako nga tonnaba kumuyimbira, n'ozikwatako n'obanga azisikamuko katono, oba n'oziweeweetako bw'oti kuba zibanga ziri, n'ozisaako engalo nga bussa. Womaliriza okuziyisaako engalo nga bussa era n'omwongerezaako obugambo obw'enjawulo. Tinnange kuliko ensiko, munnange kuliko obulumi, munnange kuliko kino kino. Womaliriza gw'omwami ojja kugamba nti maama nze obudde nga mbujjo, munnange ebintu by'okwezina oba bino ebyokwekola olina okuba n'obudde. Omukwano ogulimu obudde gunyuma. Bw'omala okuyisaako engalo mu nfuli zaffe ezo, awo nno munnange n'okwata omukira nga tonnaguyingiza munda era omukira ogwo osooka kuguyisa ku nfuli zaffe ezo. Kituyita omwami okuweeweesa omukira ng'ompisa ku nfuli mpola mpola nga bw'ossa nga bw'oyambusa. Sigambye ku musima nedda, ngambye ku nfuli zaffe ezo. Era w'omaliriza gw'omwami n'okwata omukira ng'ogutta wansi ng'ogwambusa waggulu, kitegeeza ng'owenjula enfuli zaffe ezo. Omwami nga tonnayingiza mukira mu mana, olina kusooka kuwenjula nfuli ng'okozesa omukira gwaffe. Ekintu ekyo kinnyongerako enze omukyala obwangazi. Ate naawe omukyala, omwami w'aba awenjula enfuli ngambye ng'akonkona kwenge, olina okwesikamu okwo okulaga nti owulira era olina okumulaga omugaso gw'enfuli, kubanga ekisikisa enfuli kutukonkona so si tugwira bugwezi. Enfuli osobola gwe omwami okuziweeweeta mu bika bya mirundi esatu. Twagambye osobola okukozesa engalo ezo nga bw'oyisa ku nfuli zaffe ezo, oba osobola okukozesa omukira nga bw'okuyisa ku nfuli zaffe. Era osobola okuteekako munda omukira katono n'omala n'ogufuluma n'ogutobyako n'okomawo n'oddamu era n'oyisaako nfuli zaffe ezo mpola mpola nga bw'owenjula nga buzze eno nga buzze eri. Nze nno omukyala, awo nno obeera onnyongera obwagazi. Era ku omukyala essaawa eyo babeera nga bakuyisa omukira ku nfuli, anti ekyokukola okimanyi, olina okubeera ng'onyoola ku kiwato era ng'oteekako n'okusikinako oba okulaga nti omwami oyo ky'akola okiwulira oba okugaziyaako ku magulu. Awo nno omwami n'ayoka atankuula enfuli ng'akozesa omukira ogwo mpola mpola. Era w'obeera nga toweeweesa enfuli zaffe ezo na mukira ogwo, omwami osobola okuweeweeta enfuli zaffe ezo n'olulimi. Kyekiri kye nagambye nti omukyala ennaku zino olina okusika enfuli munnange nga za kikere, anti ebbakuli yafuuse ebbakuli. Wona asika enfuli nga mpanvu nnyo nga si za kikere, munnange nno gwe tobeena kufuna mukisa gwakugwa bbakuli. Anti abaami abamu baba beekanasa, ate enfuli buli we ziyitirira obuwanvu ennyo zituuka ekiseera era ne zinnyogoga, ate n'okuziyonja tekiba kyangu. Kati nno n'olwekyo nkubiriza abakyala mwenna oba abawala abasika omulembe guno
sikenfuli nga za kigero. Nkiddamu, enfuli zibeere za kigero, mukyala munnange, osobole naawe okuloza ku bwomi bw'ebbakuli. Nze nagamba munnange, ky'omusajja wansi naye atangwa bbakuli nze fifi wange. Obeera tonzinye. Eyo y'enzina yaffe ey'omukyala eyasika. Omwami omala okuweeweeta enfuli zaffe ezo ng'okozesa omukira, kati gusitule ogujje wansi. Gw'omukyala olina okugaziyamu nko ku magulu. Omukira ogujja wansi ng'ogufumita ogwambusa waggulu. Kitegeeza ng'owenjula wakati w'enfuli ezo n'oyisaawo omukira n'ogwambusa. Omukira gwaffe ogwo otugambye obeera wagusonseseeko dda munda mu mana n'ogugyayo, kitegeeza nga mubisi. Toddira mukira ate mukalu nnyo kuguyisa munnange ku nfuli za mukyala ate ozikose. Kubanga enfuli zeetaaga kukwata mpola mpola, kubanga kasita ozireetako obulumi obeera ate ky'osuubira mukyala oyo nga tokyakifunye. Enfuli munnange ziwoomesa okwezina era omwami olina okuzifaako nnyo nnyo nnyo. Tokusonseka mukyala mukira munda n'otwalirako enfuli nazo n'ozisonsekerako eri munda. Abaami mubanja nnyo enfuli naye abasinga tebamanyi mugaso gwazo. Noolwekyo abaami tukwasaganyize wamu okulabirira enfuli zaffe ezo zitubeera tuwasikidde anti munnange tumenyekera mmwe. Omwami bw'omala okuyisa omukira n'ogwambuza, kitegeeza n'owenjula enfuli zaffe ezo, olwo n'oyoka oyingira naye nga tonnayingira, osooka omukyala n'omubuuza nti munnange nyingire, munnange enkonkonyo mpulidde, nyingire oba siyingira. Kati nno gwe omukyala n'oyoka oddamu nti munnange yingira mpulidde. Era omukyala ayina enfuli bamuzina munda n'ebweru, kitegeeza nti oyingira olumala n'okuluma era n'ojja n'oziyisaako omukira nga bw'ozizaayo munda. Era obuwoomi obubeerawo buba bwa njawulo nnyo, kubanga enfuli zaffe ezo zikola ng'ebiziiza. Kubanga omwami buli owoozina omukyala ng'alina enfuli, enfuli ezo zirina engeri gye zikwata omukira ng'oyingira n'okufuluma. Kati omukira enfuli zino buli we ziyita ku mukira weeziti, ng'omwami era naawe olina obuwoomi obw'enjawulo bw'owulira. Ate era twagambye nti omukyala eyasika munnanga enfuli munda aba aguma, kitegeeza ng'omwami omugaso gw'enfuli guno eno gw'amaanyi nnyo gy'oli, kubanga gukuyamba okuzina emmala ng'ebuguma bulungi. Noolwekyo nemba nkusikidde enfuli munnange mwami n'osanga nga munda mubuguma, kati naawe woneebalizaako nti munnange mukyala oba gaafunye oba kyonna kye kiri tiweebale kusika. Nabagamba buli owoozina omukyala ng'osanze atuukiridde ng'era alimu ebirungo byonna, omuwangayo okukka ssente munnange n'okamuteekako awo muti mu kaleega akatonotono akasamusaamu, kituyita ak'okwebaza oba kituyita oba appreciation bakikwata mu Buganda okw'okusiima. N'osiima munnange omukyala oyo yakusikira enfuli, kubanga enfuli munnange tezisikika. Kyokka awo mu kwezina ng'omwami osobola okutiizingako ku mukyala oyo n'omugamba nti mukwano nkusikeko ku nfuli nange. We zibeera nga tezimala, ezisigadde zange nja zisika. Kati nno n'oyoka ozikwatako awo mpola mpola nga bw'ozisikaasikako katono katono. Abaami muyige okuzanyisa enfuli. Buli lw'okoma okuzanyisa enfuli zaffe ezo ng'obadde ozina omukyala, omukyala kimuyamba okufuna amazzi. Enfuli ezo buli lw'obeera ng'ozizanyisa nga bw'ozina omukyala oyo zimuyambako okufuna amazzi.
n'okufuna obwagazi kubanga omukyala buli wabeera n'omuzina ng'alina obwagazi abeera mubisi okusinga oli gwe bazinya obuzinyi nga tebamuwadde budde wadde okumuweeweetako ku nfulu oyo mukyala ogenda mumusina nga mukalu. N'olwekyo abaami mbasiibula nga ŋŋamba tino muyige okukonkona. Konkona ku nfulu ezo zisanyiikirizeeko nga tonnayingiza mukira munda, oyingize nga bw'ogufulumya. Ddamu oyiseeko ku nfulu zaffe ezo. Omukyala musonseka obugambo obuwoomerwa ng'omuwaanira enfulu ezo olw'okuba nti naye aba yateekamu amaanyi mangi okuzisika. Nze nno Senga Fifi, awo nno mbasiiwudde, ka ŋŋende nange noonye abaagala okusika enfulu anti zaale. Mpozzi kenja okusembyayo bamikwano, tugenda kuzzaako kuno vidiyo yaffe nga tulaga omwami olina kusika n'otya nga tonnazina mukyala. Abaami tugenda kujja n'ensikina yaffe tulyoke nkulombojjere ebigambo omwami by'asikina ng'azina omukazi, so si kusirika busirisi. Ye vidiyo yaffe egenda okuddako. Bampeyanziza nnyo bamikwano okumpagira. Nze nabagamba sigamba muntu yenna nti subscribe. Bw'oba owulira nga vidiyo zange zino nezikukolera, ekyo kikukakatako kubanga obeera tulina kusubwa eddako. Neyanziza nnyo neyanzeebye okumpagira. Neyanziza basubscribe nze kati tuli mu firike. Natandikira ku emu munange ne mujja ne munkwasaganyizaako kati tuutuno tukuze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala era nga nsaba mwongere okumpagira. Nze Senga Fifi, mwenaba abaami muzanyise enfuli nga tonnayingira munda. Enfuli ziweeweete, omukyala muwaaneko era omwebaze kusika enfuli. Era mukyala w'oba omaze okumuzina nga yasika bulungi enfuli ze era ng'abadde amuguma, munnange kwatayo akasente awo akaakasinga kwamuteera emitweetwe omugambe tinnange weebale kusika nfuli, weebale kukyalira nsiko, weebale butatenguwa ssenga era weebale kubeera mugumiikiriza n'ogumira obulumi. Era mpozi akaterekeka abakyala bwe tuba twagala abaami okutuga ebbakuli oluvannyuma lw'okusika enfuli zaffe zino, temwerabira okweyoma mukyala ate gw'omukyala eyasika enfuli omwami waaba akusina, temwerabira munnanga okusikina anti okusikina twakakumalirizaawo, temwerabira okusikina munnange omwami waaba akusina newankubadde olina enfuli fuba okulaba ng'osikina otegedde. Era oba wasika bulungi enfuli zo, fuba okulaba ng'okola sitayiro ennungi omwami waaba akuzina enfuli zibeere nga zirabika bulungi ebweru. N'olwekyo nno afune watandikira kuzikola byonna bye tusomesezza. Kale kambasiibule era mbeerekereze. Omukyala w'oba nga tewasika nfuli, funa otuzzi otuwuguma osike nfuli mpola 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 ng'ogenda osika mpola mpola. Era omukyala w'oba osika nfuli, ofuba nnyo okulaba ng'osika ekyo omwami wo ky'ayagala, tosika binyuma kubanga laavu yo eri wakati wo n'omwami wo. N'olwekyo manya tonga mukyala, manya ekigero omwami wo ayagala. Mwerabira okusubscribinga n'okulikinga. Mweraba neyanzisa nnyo neyanzeege esinga mubeere bulungi mukama wange.